Kakati omukyalo ono yeddira nnyonyi. Omukyalo ono agambye nti aloota nnyo ng'ali mu bbaasi, era ku luno agambye nti yaloose ali mu bbaasi ng'alaba alimu n'omusajja gwe yayagalako. Ate awo ndowooza era n'ayogerayo n'omulala awo era ndowooza gwe yaddamu n'ayagalako n'omulala, baba bamenya awo nga basatu. Kati ate bw'amaze okumenya nga basatu n'agamba nti ng'era ndimu noono gwe nnina kati kakati agambye nti mu bbaasi omwo kati babadde bavuga driver n'alemererwa okuvuga bbaasi n'alemererwa, ndowooza bubadde bungi bw'abasajja annange wokulira ng'olabye bingi ate naddala abawala ndowooza baleka wadde buzito bw'abasajja buno apaana, kubanga agambye nti omusajja gwe nasooka okuba naye eyampasaako n'omulala taata wa baana, ndowooza awo era n'omulala awo kati mu bbaasi omwo, era nga ndimu ne gwe nnina kati emmoloka netuuka neremerera driver n'agikubawo ekigo. Okimanyi nti mulimu abawala abamu agenda okulaba maama we naye nga maama we n'amutunuulira n'agamba ye omwana wange bw'ati nga si bwe yatambulanga. Ogenda okulaba bamaama abamu bamanyi okusekera mu kikonde, nolaba amwenyamwenya olowooza akusanyukira, kumbe yeewunyaga omwana wange alabika ali bulala mu kibuga eyo, ng'alaba luli waviire waka si bwe watambulanga, amagulu gabanga straight, otambula figa gye yalinga amanyi luli kale genze ekyama amagulu gazzeemu ebitege. Manyi abasajja bagenda ne bagatawanya ne geeweta ne gagiramu ddala amabango, omuwala n'afunda ebitegi. Kati olaba maama kukyalira maama, olaba maama buli omukyuka n'omutunuulira amwenya, aseka agamba maama baaba omwana wange ali luno, n'akuba mu ngalo n'agamba maama nzaala nakatanza, n'agenda mugwatira okuwaata. Kale kakati omukyala w'ennyonyi ono agambye nti aloota nnyo ng'ali mu bbaasi. Kakati mu kubeera mu bbaasi agambye nti nga mulimu taata w'abaana be gwe yasooka okubeera naye, omusajja omulala awo n'omulala n'omusajja gw'alina kati. Kakati n'agamba nti babadde mu bbaasi omwo, driver n'atuuka n'alemererwa, emmotoka ne yeevuunika. Kakati mu katuntundu ako bwe yeevuunise, ababaddemu bonna ne bawunga, abasinga ne bafa. Wabula mukyala gwe ow'ennyonyi ogambye nti gwe owonyeemu. Kati bw'ofulumya ebweru n'okomawo otaase, abalabika nga abawunzi obuwunzi. Kati omusajja gw'olina kati osanze bali bonna bamuguddeko, n'oyagala omutaase era omusikeyo omutaase, era ndowooza n'omusikayo n'omugubuza tofunye bivune ebiwundu biki bwe kityo. Kati era ogambye nti era waddamu era oloota nnyo ng'emmotoka ziri mu kaseerezi, naye kati nga weebuuza tunaayitawo ate owunzika muyiseewo mu kaseerezi akangi nga zitubidde ziseeredde, enkuba yatonnya, ebisoto bingi, nga weebuuza tunaayitawo awo naye owunzika muyiseewo. Akati nnyabo kankunnyonnyola obubaka bwo buno. Kakati obubaka bwo buno, buli lwoloota bbaasi twabagamba y'abalongo, tusiba nno tugisomesa eno, obeerako ensonga z'obulongo, naye obulongo bubeera bwa lubereberye. Bbaasi mu butalabika, motoka y'abamaama bannaalongo n'abaana. Mu bubaka, sigambye kati mubiriwo ebyensi, mu bubaka buli mmotoka erina ekintu mw'olina okugirabira. Kigere tractor ezirima enguudo, ezisenda enzija, tractor zonna z'omanyi ziba za kawumpuli kkubo, seruggula miryango. Emmotoka kamunye
eri mu kitundu kya Kabaka Bulamu mu katundu ka Ggunju nga bwerabe Ggunju bwe lisoberera obukoko. Kamunye yeesomba emirambo era Kamunye ndozoola nga yagudde ku kkubo mwenna musaanawo ye musombera Kamunye mu bwa Kamunye mu bwa Ggunju era mu bw'obutiko Kabaka Kirayo mu bwa Ggunju mwatusoberera mu katundu ka Walumbe muyasoberera abaana ba Nambi Ggunju Kamunye ng'asomba omu ku omwo era obukoko bubeera buyaayana nga bwekweka bugamba mama ekintu olaba nkoko ku kyoccolya ng'omanya kyekimunye kisoberera obukoko bwayo mu bwa Ggunju. Eggunju lisoberera obukoko. Nawulirako nedda nga bagamba nti eggunju limyosa mabega ne mabega mbukasita wamyuka ne wafuuka ng'ennyaanya naye oba wafaanana watya banjagala okulabayo nze nakula sirabye eyo naye nga towulira boogera teggunju liwamu ewantu ne mabega ne wamyuka mbu kati enkoko nejja neebojjayo mbu bwebojjayo mbu ne liwumbako abaffe eyo nnyuma ya nkula ki? Ennyuma ennene bwetyo enkoko ebojjayo bakwatirayo mumwa gwokka kuba omumwa musongovu bw'owumbako enkoko eguligirema gisoolayo okusowolayo omumwa ogwo mbwe eggunju lyasamye emabega mbu wabanga nnyaanya mwe enkoko nejja neebojjayo mu ne liwumbako ne lifuumuuka emisine mu enkoko egenda ereebeetera mabega munyo. Ate kyati kati bwenkuza ate ndaba ng'ekyali ekyobulimba neegombanga nnyo ddiraba engeri gye wabeera wafaanana engeri gye liba limyosizzaayo naye saafuna mukisa kati ate ndaba ng'ebyali ebyobulimba. Okay, kati mu bwa Ggunju kyona kitundu kya Walumbe okitegedde katundutundu ka Walumbe kati Kamunye motoka ya Kabaka Bulamu emmotoka zipulado bw'oziraba ez'abagagga abo za Kabaka Bulamu endogoyi embalaasi motoka z'Abakabaka Bulamu okitegedde bandawula embalaasi ezo endogoyi biki abagagga bannaggwedda ayiya nakenguleyo ensolo eno ebeerengawo nga nebongamu mu luggya z'Abakabaka Bulamu emmotoka lukululana tuleera motoka z'Abamweyana tuleera okitegedde z'Abamweyana Bamweyana yasinga okubobbola abantu okutereera mu layini naddala abalalu abatuddemu obwakalalu abantu abeesulisa abeewunzise tuleera ezo tegedde ebimotoka ebyo ebinene emmotoka Subaru epikipiki bayika z'Abamweyana okitegedde ennyonyi miigi n'ennyonyi zonna oba netisi za migugu oba nnwanyi oba biki za jjajjaffe Kiwanuka akawundo kana kabeera mu nnyumba jjajjaffe Kiwanuka ezo zonna ntambula ze helikopita oba evvuuvuumira bya jjajjaffe Mayembe ago Mayembe balubowa okitegedde emmotoka zino ez'obuyonjo tugambe Pulimo ezo bwe zityo emmotoka etegeeza Lubaale naddala singa olota emmotoka eyo nga njeru oba nga mpya Lubaale bw'ogirota nga nkadde nnyo ensonga zammwe ziba nkadde oba n'ogirota oba ng'egudde oba ng'ewabye mu kkubo biki kitundu kibeera kikyali kyakumenyeka mu Lubaale kutereeza oba ovuga emmotoka bw'ekutwala mwala biki baba bagamba okutereeza emmotoka eyo mu kkubo ye Lubaale muteeka mu kkubo oba okumutereeza kitegedde n'emmotoka endala ez'enjawulo bw'olota emmotoka ttata zino ze bayita ttata mmotoka ya Kabaka Bulamu eyatula katundu ka taata oba taata kitegedde bannabuddu oba be bayita taata bannakyaggwe oba bannakyaggwe oba bannamawokota bayita taata kati bw'olota emmotoka eyo ttata okitegedde pikipiki emmyufu za Kiwanuka pikipiki zino enzirugavu za Mayembe okitegedde ebintu bwe bityo kakati baasi esaabaza bamaama n'abaana baabwe mu birooto bw'obanga olabye baasi okitegedde kakati baasi mwobadde ogwo mugendo gw'abamaama kyokka baasi z'obadde olabye ku basajja abakwagalako olukunkumuli naye baba mwana ggwe kati nange mpulira ntiddemu kati lukunkumuli kakati kakati abasajja obalabyemu mu baasi eyo wabula driver
emmoloka nemulemerera negwa n'agikuba ekigo. Kyeki abaakusooka baagerengetanya ku nsonga za Kabaka bulamu, baagerengetanya ku nsonga ezo ne zibalema. Okitegedde? Kati ewammwe abantu beewammwe mulimu abategeera n'abatategeera. Waliwo abantu boyinza okunyonyola ekintu naye ng'akitegeera nkya nga beewunzise beesulise. Okubeera ne ssente si kwe kutegeera. Kati oyinza okusangamu abamu abaliko obulungi n'abamu abatayina n'abamu abaawutta nga ye n'omukono gukola ssente tagumanyi we guli. Kati bakulaga nti ewammwe mulimu abaafa obwongo, mulimu abaawunga, ate mulimu abakyasobola okununulwa. Ekyo kiri mu butalabika mu lubaale. Ekyo kyekifa ewammwe mu bantu ba bulijjo, mu kika kyammwe, musaayi gwammwe. Eri abantu ab'enjawulo nga bo baafiira naddala, abategeera nga mwebali n'abatategeerera ddala nga mwebali. Ekyo kibonerezo kiri mu butalabika. Baagezaako ensonga ne zigaana. Kati eyaliwo mu kiseera ekyo bwe yagenda okutereeza Lubaale ate ye yamukubira ddala bukubi kigo. Nga bw'onootwala Lubaale n'omuguliramu ebintu, muguliramu amayembe, bw'onoomusaliramu emisaayi, bw'onoosamira Lubaale n'omwongeramu ebibyo, bw'onoowanga kifaalu, ebintu bwe bityo. Kati ono jjajja abadde akutuma ensonga ze bw'okoleramu ebintu bwe bityo amanya nga bwe gatyo, Lubaale oba omaze omukuba ekigo. Kati wammwe mulinayo abantu bammwe abaagezaako okusamirira Lubaale naye nga balowooza basamiridde mu butuufu, kumbe baali bamaze omukuba ekigo. Kati kyekyo eyali driver mu biseera ebyo, oba yali jjajjawo oba jjajjammwe oba ssengammwe oba ani oba kitammwe. Kati nze besimanyi oba kitammwe yasamirako batata wammwe muto oba ssengammwe oba ssenga wa kitawo oba jjajja wa kitawo. Olunyiriri olwo mulimu abaagezaako ensonga zino naye baazikuba bukubi kigo. Kati ensonga ezo okuva ku mulembe ogwo ne bagamba nti tulina omwana anajja naziwa. Eri emizimu babeera bagikuba kibooko ku makya n'ekawungeezi, kibooko zikeera kyanca. Bannange temunzita mbwegayiridde, gulajanagula eri mu kaduukulu abakubi ba kibooko we bali. Okitegeera? Kati guwayo olubuto lwa nnyoko. Okitegedde? Guwayo olubuto lwa nnyoko. Bannange omwana ali mu lubuto lwa gundi. Bannange gwe mbawadde. Abakulu b'obuyinza ne babuuza okakasa, ne guddamu ne gugamba nkakasa nja mubanja. Okitegedde? Baasi gye baakuba ekigo gw'oyina okugiddaabiriza n'okuginunula. Okitegedde? Baasi gye baakuba ekigo eyali driver yali jjajjaawo oba ssengaawo. Driver kitegeeza omuntu akutte steeringi nga bonoga nti gundi ye nankulu ewaffe, gundi ye ssenkulu ewaffe, Lubaale yamusobya n'amukuba ekigo sadida. Abaalimu bonna abamu baawungamu, abalala baafaamu. Kati baawo ogwoyina kati abalala bonna babadde bamuguddeko, abafudde abawunze, n'oyagala omununule nga bwebasitulako bwebazza ku bbali n'osanga ng'alinamu ne ku vvune. Kati olwaleero ye Ssaalo ng'akubanja ye Kabaka bulamu, lyekkubo ly'osigazizza lyokka, ye ansa gy'osigazizza yokka. Kabaka bulamu lyekkubo, ge mazima, kwe kutuuka, yekka yalina ebyo. Ye musajja gw'onunudde gw'oyina kati. Okitegedde? Era essaawa eno bw'ogenda nti ngenze kunoonya Lubaale tosobola mufuna. Lubaale mufu nnyo, muvundu nnyo, omu yawunga namu. Beba abantu b'osanga nga empewo kwe ziri ku mutwe ziramula naye nga tezina kye zimukolera. Kiva mu balya mmere baazisobya ne bazinyiiza ne bazijja mu kkuba ettuufu. Kati ne bw'ozisamira ne bw'ogenda n'oyaza Lubaale tosobola kufuna musambwa gwogera kituufu. Ansa eri emu, omusajja gw'olina okununula agwiriddwako emirambo biki byonna byonna, abawunzeemu, abafudde, baawo gw'olina kati. Ku kirooto kyo nga bwe kibadde nti baasi n'egwa omusajja gwe nnina kati, nze bwe mponyeemu ne mulengera nga yaalimu akalamu ne ngenda mununule mubawonyeewo. Mubaddemu ne babba abo abakwagalako, abakuzaalamu ku baana emabega eri. Kati gw'olina kati gw'ogenza okununulamu, abalala nga bafudde. Kati ye musajja gw'olina kati bwe Bwakabaka obukutuddeko, Bwakabaka obukutuddeko butudde mu busatu. Otuddemu Obwakabaka bwa Mukasa, Obwakabaka Ndawula, Obwakabaka Bulamu. Otambulira mu busatu. Kati ye musajja ono bbaawo gw'olina kati essaawa eno
ogenzo mununula basi yevuunise. Kabaka ly'ekkubo ye bulamu ge mazima. Olwaleero luno nze mazima, nze bulamu, nze kkubo. Bw'atyo bw'ayogera. Kati olwaleero kikikugambibwa nze kkubo, nze mazima, nze bulamu. Okitegedde gwe luwala gwe oba luwala oba muwala oba kiwala naye lulabika lukazikazi ngeri ya luwalawala lutonotono kandabe lutonotono wakitema bw'atyo mutonotono muwanvu kirabika si luwala muwala ate omuwala mukazi kubanga obuwala yabuvaamu muwala mukazi bw'atyo tannaba kukula nnyo kukaddiwa muwala mukazi bw'omulaba abuzaabuza naziwo ono alinga muwala alinga mukazi abuzaabuza tategeerekeka kati muwala mukazi bw'omulaba alinga akuzeekuze akuliridde ate bw'omulaba abuzaabuza ate alinga omuwala okimanyi bw'ayinza n'okubuzaabuza abaana abato ne bamuwasa okitegedde ayinza n'okumera oluvi mu mutwe n'alulwanyisa bw'alusalamu enkya bw'asangawo bbiri bw'azisalamu bw'azinojjola tamutera balaba eyo ate bw'atambula ku kkubo n'asanga omuvubuka omuto neeyogeza ekyejjo omuvubuka n'alowooza sayizi ye okitegedde nze nno ne nkusanga nze sisobola kgenda naawe siiya nga ngenda nze mba nkulaba siiya nze mba nkulaba era nkulaba ni kati ono mukulu abuzaabuza mbeera kati zino envi zino ayika emyaka gigenderedde siiya kakati obubaka bw'obunondozi obutegedde bulungi kakati wootuukidde ku waliwo ekirooto ekirala baasi olabidde baasi nga emmotoka nga ziri mu kaseerezi enkuba yatonye soto bingi nga zitubidde noga bannange wati tunaayitawo nowunzika nga muyiseewo fungiza kola nnyo weeweeyo fune salira luwale bukozi luwale bunyiikivu luwale kwewaayo kuwuliriza bye bakugamba okukulambulula ebyo bikulambululiddwa nobiteeka mu nkola bw'onooba weewaddeyo gwe byolabanga ewazibu ojja kuyitawo bw'olabanga obuseerezi ojja kuyitawo kolabanga okutubira ojja kuyitawo eweerabanga eyakoma ojja kusobola okuvuunuka z'emmotoka ziri z'olabanga ezitubidde nga weewuunya oba n'oyitawo ojja kuwangula ojja kutuuka ku lyengedde ye ansa gye twagala okuwa yokka esembayo nti olina okuwangula olina okuvuunuka kitegedde omulokole wagambye nti mu linnya lya Yesu nja kuwangula navuga mu linnya ly'ejjajjange mu linnya lya lubaale mu linnya ly'abakulu abantuddeko nina okutuuka nina okuwangula weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.